Zura Mazima no channel for Zura Mazima Express. It's another beautiful Friday or Nakura Juma. Mamena abava mukuwa abasaddeko oba abagenzeko mu Juma abakwatiddeko Juma ya wamu. Alhamdulillah Allah abatere mu barak lwasonga kyekisinga obulungi okwatira Juma awamu. Namu abatasobodde nga wasobodde kusala Juma eyawamu oba okwata swala eyawamu nga naye wasaddeyo swala eya bulijjo wakitegeera n'osalayo aswiryawo n'osalawo subuhi n'osalawo ishahi oba otegeera ne magaribi n'ozikwasaganya alhamdulillah okusinziira ensi gy'olimu because obudde tubulimu na bwanjawulo oyinza okuba ng'ono yakamala okusala magaribi ate oli agenda kusala ishahi okusinziira ku nsi gye tulimu alhamdulillah otherwise nyongero bebaza nti mwebale kubeera bakozi mwebale kubeera nti nno buli kimu kiruru ok mwebale kubanga muli bakozi mwebale kubanga alhamdulillah nga mutaddeyo omwoyo okuzimba eggwanga lyaffe Uganda ebintu si byangu back this way home bwe batuli wake eno mu Uganda manya bumanya nti nno ebintu si byangu ebintu si byangu n'akatono amazima gali nti nno bwe tuba nga tutadde politics aside oba ebyobufuzi aside whereby tetusobola biteeka aside mu ngeri yonna ne bw'okola otya ne bwewebala otya ojja byogerako oba ojja bibeeramu oba ojja bigetting all of the in bw'oba toli mu Uganda abantu abali mu Uganda twetaaga essaala oba eggwanga Uganda lyetaaga essaala because eggwanga Uganda terijja kukoma kuffe. We are not the last people to be in this country. Maybe simanyi enteekateeka za Katonda osanga abantu bonna bwe bali babafudde osanga lino eggwanga basobola n'oddituuma erinnya eddala simanyi but eggwanga Uganda lyo we liri simanyi whether we are still a country simanyi but bw'otunuulira everything is in a mess. Everything is totally a mess. Bwe tudda ku mawanga sinze sitambudde nnyo wadde nnyo omukisa okutambula naye ndowo simanyi oba waliwo eggwanga eriri obubi mu ngeri ya infrastructures bwe ngamba infrastructures ntegeeza enguudo amasomero nga teriina ntalo va ku nzine gana amawanga agalina nga entalo ate nga bw'ogamba Somalia nga bw'ogamba South Sudan nti nno yakatandika okwetengerawo naye aga amawanga agabadde peacefully nga gali in peaceful mood nti Uganda ng'oggyeeko ndowooza Museveni we yawambira kyanga Museveni yawamba mu 1981 85 tewabeeranga olutalo kitegeeza egyo emyaka gyonna almost 30 something years yeah. Tubadde tuli in a peaceful obategeera environment naye sisuubira nno waliwo eggwanga eriteeyongeddeeko mu myaka asatu nga Uganda zula amazima nokyanafazula amazima sipesa abaserikale nga twagera ku baserikale Derek tulina omwana muwala retired kadama yalonda omusirikale kkubo naye omusirikale n'akola ki namwera namwera mu nyumba nagenda n'obuntu bwonna nagenda n'obusimu omuwala bwe yali aguze kimukyo neba retired kadama bwe mukoma wano mukendeeze ku mugundi gwammwe muyimo bagukendeeze nedda emyaka ena anti emyaka ena woberedde emyaka ena osobola okubeerayo emyezi mukaaga nga wetegereza wetebereezamu omwana muwala ono bwe nabadde njogera naye yandaze nti yabadde redi okwebaka n'ono omusajja tebeekebeza ali redi okwebaka naye just mbwe omusajja amuyambeko ku ndaga muntu ate nga yataddemu ssente wetulaba nti no really opangisiza akazigo ku oyina ebizibu wajja baalya ssente zo ab'enganda toyagala bamanye gy'oli lwaki tusooka kubeera nti no you guys waliwo omuwala bannange nze waliwo omuntu akukubira derekeza siba bangamba nombeera mukambwe naye sebo bakyogerako nnyo nti bumala mukambwe yes
Derek, omuntu akukubira simu nakubulira bistole nobulira nga kubulira. Simanyi nekwata ndagano nampaye mitwalo 10 nekwata ndagano nengimwa nangamba kati wali omwali yangambi ali India ayali atunda poloti aadda yeri poloti ya bukadde abiri omusajja akuwadde kaka kadde kamu omukoledde ndagano mukutte ne original za poloti ozimuwadde. It doesn't make sense really. Waluunze we mpulira nga mpulira n'obusungu nengamba abantu bano sente zaabwe tezibaluma because bannanga abantu muto banyofu na sente naye mulinga sente gube zitaluma zitaluma omuntu akati jo omuntu akukubira esimu nakubira bistori waliwo ejo muvuka yankubira nanemeddeko nno njagala kulingira Illuminati njagala kulingira Illuminati bakyaliyo bannange jo nengamba amiona mugamye nunze nyingiza Illuminati omuntu akukubira bannanga esimu yange singa nje okuwamu olunaku lumu ntujaga towala balwe nali ku polisi amasimu nengamba bwaye bannanga omuntu akukubira esimu ekiro naye nga agamba njagala kubuuzaako bwebagamba tuukira ku nsonga nze ndi muwagizi wo onkuba kye yakusindikira messages Derek nga tonnabanna bwakusindika ekigambo halo n'omuddamu halo ayiwa audios nga makumi aga abiri nga zona ziri muddakika nga ttaano ttaano bamukaaga n'omugamba naye mazima ddala olowooza nze ngenda kujjayo ddi obudde obuwuliriza bino audio byona umalu gwaziwulirize kati bw'otabeera mukambwe oyinza okumalira obudde bungi ku bantu abatali ku mulamwa omuntu akubuulira ekintu naye ng'akugamba naye umalu bwe naaba nkomyewo mu myaka ebiri njagala nkusinka n'okinkolere naye ng'ayagala kikunyumize essaawa ezo ayagala kikunyumize essaawa ezo kati bw'otabeera mukambwe n'ogamba njagala abantu abali serious oyinza okwonoona data mungi oyinza okwonoona obudde bungi ku biboozibozi by'abantu abamu babasindikiddwa ne gavumenti egenda obege genda omugambe bino kati nze embeera nnyo mukambwe bwe ndaba omuntu nga tali serious I'm so mukambwe yas gwe ndi yagambye oli mukambwe ani amina amina kyo amina amina omukwano gwa oli eweri yajja ko mulimbo kisenge just anze era munamira byenkugamba bituufu ojja wano beki akwetegekedde ate kati anze ngiza agenda omuloga nage nokuloga togala kuzanyira maka ga sister wange kwega mukwano gwoli tasa aliwa mukwano gwobwe gano gwongo tandise n'okukyuka buli saawa beera oyogera lusiraamu nze tugende musonze mpako akuba kyeyono bamubye kati soka tugendako omukuba kyeyalonda omusirikale wa UPDF naye kyenategedde bantu mmwe nga tetunabagenda mu show Derek mubeere begendereza nnyo abantu abali mu byeyo kyenategedde nno gavumenti eno mubudde bwa kampeyini zoogwo nawo ogundi pipapawe yakyakire nnyo yakwata nnyo abasirikale bangi nebayingiza mu WhatsApp groups z'abaana bali ebweru ezo zi WhatsApp groups bafuna information nnyo kati omuntu bwemubeeranga mu WhatsApp groups zammwe ez'abankuba kyeyo kiki mubeere begendereza ebigambo byemwogera mubeere nnyo begendereza because ze kyenategedde yensonga lwaki abamu mulajana batuyambe batuyambe kumbe bambega bali omu mu gurupu omwana ono bwati bwe yankubidde mu audio esooka ne twogera bwe tuti jebaleko Mr. Omar kale nyaba na jebaleko ono Monica nakomaho okuva esa audio ni nga 18 ogwa 11 nalinamu okwo some problems nenfuna obuzibuzibu bungi kati mukudde okwange natuukira somewhere nga njagala nsooke mbeereko wendi like nsobole investigating about my some of my things then ngende waka kati nali sirina ID national ID hello mpulira yeah kati ne consulting kubanga bangamba nti abakolagana n'ebyo ebintu bano abantu ba like abasirikale baba bakikwasaganya n'ofuna kati nalina one of my friend WhatsApp friend musirikale yaliko my friend sometime back kati ne mu consulting ne mugamba kona gamba it is easy ekyo tekirina buzibu naye wano we nali nkolere makinavuddewo ndi side z'embalale eyo simanyi weyo
nangamba osobola kujeno ne mugamba kati atenze jeyo atenga nile eri side ze Kampala finally nangamba nti kanzije era nalinya yesterday but one kubanga yatusejo kusawa 12 nga zigende almost emu natuka kati bwe yaze ne mwaniriza nagezaako nti akonekitinga kwaba abantu biki biki enkuba we yatukide nga nfulumyemuko nengenda okulabe like breakfast ne mulekamu nga asoose nawo mulamuuko ambo otule otungi biki biki omusirikale yes nga omuleka mu nju yo anti nawo nga kale sisu nga kubanga olwedi abadde aze nga aze to see me about that issue nga kale simusuubikizamu anything kati nengenda okugula ki some breakfast enkuba weyanzingidde enwe waneno wende enkuba buli lunaku kati enkuba netonya mukawo for some time weyakedde nenzirayo ngali mu connectinga ndaga nga ayogera n'abantu abenira simanyi biki basirikale banne that team of connected very many people era ne leero waliwo bwe mbadde connectinga naye bana abalala oba oyagala bino ebya replacement biki biki you have to pay like 500 bali abalala basasula 500 mitwala tano? Yes. Ku national ID. Yeah, okula like some replacement to change the district another district. Eh? Mhm. Kati. Ne ngamba, now you are my friend, close to friend. Ate bali obagamba even I'm your sister or your girlfriend. You know me very well. Tuludenga tunyumia. Nga just was he just a friend or yali boyfriend? Njagalombo. Yeah, kale before yali boyfriend, nga chali Somalia, twali to connectinga naye nga satu kanemu wanyo obudde. Nipicha waga na muka wakati we had the Uganda ya nasigalanga whatsappinga but I could not reply him wachitegera na yo wabine yabintu nengamba kamudemu yali asigala reply like messaginga na inga simudamu na musirikale mpolisi oba mu UPDF oba mwichi mu UPDF yes kati wea maze oba mbadina kushu naga unu musanga ngo vude mkube vude ngo musange wakanga inabayo gila nabu yes na connectinga na gamba wale obwemba de connectinga na ile akwa bade ko friend wange ne connectinga mu 400 nageza akawa na gamba kanjogereko na yenda be konze ne mugamba you are almost my boyfriend oyinza bali mba your wife then ba njagala kugenda wa gweru awa baba akikola ko mangu na gamba ndi twali ya bwemba gambi era kimanyi buli kimu na mugambi mukyala wange bwa gamba kati wayogera kusimu nori agamba leka njogere na ye ni umuvuza already I've told you everything ate kuruachonga umugamba mbuka njogere na ye which means I'm far from you ate uno tulikumpi na kumpi ato manyibu lechimu na gamba no nyenda kisotinga ati wali uzibu kubanga zanari mkola yoko ate nzeba manyinyo kare nkonekitinza abantu banji abagenze Somali yabo abamuza mbada aba konekitinga munaye finally ne mugamba nagamba mbukati agambye mitwala asatu zilina ne mugamba mukwano omanye embeera ginakoma onesalira na ticket okudde Uganda I don't have anything naga ne mugamba I thought you're my friend ati kati oli kunyumya n'olinga like you don't know me nagamba no I'm doing on it nageza kati nabeera ona ye nga agamba messaginga like that bwe nyingira abeera nga atayo bwe bityo nga nze muwa time ye kubanga sagala mu interruptinga bwa connecting ebintu bye kati nangamba now how much do you have nsobola kutopinga ko tumugambe ne mugamba kulesha mugamba na 15 kubanga like obanga ID ebuzde they demand they like baba kwagala ko 50,000 how comes all that money nangamba kale la katulabe nangamba final angambye ayagala 1,200 kati ngenda kufunira 10 nawe ofune 10 kati yao nalindi namu kaka senta ne mugamba I have only my last 100 which I have in my pocket kati nezimuwa kati mukumuwa nekivira ona vera nga connectinga nambuza kati current whatever origin wendi wengenda kuteka ku ID kujja kubiri nembiteka buli kishimu nangamba mpani kaka passport ya katono kubanga encha which is today nyenda eri mu office kubanga I'm processing to go to Congo by the kati bwe nayingira nganga ayogera about Congo bichi kati nange ne muteka mu ngo omuntu I'm feeling that I'm in love with him ngamba you talked of loving me kati atu agenda kundeke Uganda ogende Congo
Agamba no. Omuntu agende era nenkuteka samwe nobeerawo. Namugamba kati polisi seno joli mukugezaako connecting. How are you going to make it? Kubanga. Nze kati ababa tebamanyi bamanyi gwe. Nagamba nedda ngenda kusooka bimala kubanga we just within 2 weeks. Ija kube ufulumye. Bangamba. Nenshirika. Kati time, when time reached lunch, nengenda tene ngula some lunch. Nenkomawo. Nabera nebyayagala okulya nangamba gani pay for me. Kati yao, nekandi kukubera nga ndaba like embera na ngamba nen first gandi deposit this money mba sindikira abantu bali sente zaabwe ezange zino mbunezize. Ne tutambula ne mukutambula wano nenda banga embera alinga tayagala ntegere byayogera. Nenga ngamba why are you giving me distance and we have just met for the first time. Kumbe ayagala muwe distance abelenga connectinga noli. Nagenda yeka mu mobile. Simanyo ba yasindise obati yasindise. Nagenda ngamba I'm done with that. Kati ka passport yako kengenda kutwala encha kubanga ngenda mu office okulaba about my issue of going to Congo. Ne mugamba why can't we go together? Which means you're going to sleep here. Nagamba yeah of course I'm going to sleep. Maybe nsobola kudenga ku Friday. Ngamba subira maybe we may be in love sort of like that. Ndechintu cha bulijjo kubanga olwedda abadde wange era nengambako neighbor wange one of my friends there naye nyumiza kubanga naye aliko mucheyo like 2 times nakomao last year December naye kati alino naye nyumizamu kunengamba njagala nfune ID processing passport kubanga nalina passport enkadde njagala kuddayo mucheyo kati ye nemugamba I've got someone who is going to handle my issue ngalimanyi nemunyumizaako kati ano kwenye ni tude waka na ngamba gandhi bai for me something else manchi ya nete ya chala daya gala ni ngamba okay let me go ni mugamba wada had cooked some food here for up to supper na gamba no gandhi bai this no problem ni nyambu pa ni ngenda kati mbao tuso we ngenda vyaba daya gala ni misanga ngatabiri uo kati inoni kufu yaba daya gala nyama ni mugulile nyama kati ne mugambe nyama teri iwe jova dobi ya gala ato gande no mugulire nyama ya nambade ngezo kumugulire nyama nengi sanga ngati teri iwe nga njagala mkubile simu mugambe there is no meat ngezo kutuna kusimu nga sila banamba ye as recent calls mugambe nengenda mkota kusila bao wanini wenari ndi wakao nga ndi mkufumba nga kwa atasimu ya nkumbe alaba passwordi. Ndiyo kulaba alimu gala alimu vuluwa munga alinya linya oa tuse paka mu ndagano ya angeli chitimamba ni nsoka mjana gamba kwa hita gala nkosusu minamba it is personal ato olinevi njiwelimu kwa soko maalize vipi be when you want my phone mienda jikuwa nagisa kuhundi alimu kudeletinga messages etu alitu nimianga na before on WhatsApp nagideletinga na deleting ya namba ya recent call says uzo na mbulokinga ku TikTok kati neera bila kumbulokinga ku imo kati ninginda kutumintunda kusimu sila ba resident calls ninganda ii yu muntu akade wano waguru wano wana sila ba huu wano mkina nyekutu o ya gara muku vila umu gambe nyamateli iyo yes aliwaka mwana watu o mkina nyekutu niko ne akantu akaloze ni kanzi vila mude something taking place o manyo kuduko mtau ni yao ne mvayo nganziru kala iki confused. Then it took us some as like even 20 minutes within that period we to have a ye kubanga ya chikoza which means akantu hapo ya bada maze kupinja hivi into every singer mga mvide wo kawa hivi sere hivyo just a matter of okutambula na ngamba wana mgeti ya wali na imigeti bajigala utuiti ya muka geti akati nanda gire ngiri wali tabi chibi ndashimi wichi hariko ni mwini mba wanuna ngamba nga wanumulima security mulima negundi vichi urudhilo nga luli tight walina loku singani nya ni mga mana I don't look all of them just only one walina enteka ugundi ndashimina kwa kafe suko mo that girl can do anything bad to me nisa katotu seri ina amba ziri teziri imu yes na nziru kane nkuma we waka kutuke waka nga sila babaga ye jiata mbude na yu nguruji nga uli jasi wakilichi nzeko ni ngamba wanuwalu wa vizibu naenda baleta o na ngamba ngegamba nti you have very many men
so I can't be in love with you. Nengenda mangu ku nenyenye buli wamu nengenda ku ino nensanga ye namba ye nemukubira soko leke ngalesewo ngalesewe barua yes awandi sembo chi mbuyo ori ori na bantu banji abasajja banji you have remene nene ebarua yo charge lina yes era nje nje kubya kuna chifana kati ojaji sindikira kwa no WhatsApp yeah kati ne mugamba sebe mukama wange Ezekiel ndage ebarua yo wano na yeye saba ku percent zange zina kuwa doba onkolere ku bintu byange ne nagamba yeye nje bikoleko era ndi wala kati sana no ngenda guru nja kwa mwa ku Saturday nkukolereko ebya gwiki ebya ndagundi ebya ID yo ne mugamba Ezekiel bintu byo yoyogera it was my phone enambe no jina kukubira okukonnecting Uganda I had my relative in Chege kwa sadi za 40 ila yari agesa kwa kukonnectinga ni Saudi watika wakule kwa maeri ya people kati olunga gochoo banja jasi mitualo kumi jino jwa muwadi anti kati nagenzi nga nchia yogira na yao nga manye zezo kaa nga si charina ubongo kubintuwe vila mwenuwa tukati nengkolachi nengamba ezeke ni saba kunso nyo mbade simanyi vichibi uliko na ye the main issue was for you to come okunya mbabo to what teyasu ayabade tanasula yes anti yazize kumachanyo ya tambu de chilo na tukono yes abadi wakuso now today andi badi nga chesi za lero itageza te mwako zeko sex na hii ya tukidao kati nangi neva huko neno nya breakfast abadi mwako zeko sex no anti mkugambi nasase neva huko kumachao okumuhu nye vyo kulia mkua weyanzi ingi de kukono mustahafa na wa ya kati kati netukola chi ne ntuna wansi nensanga kasawa nina buno busawa babade mukasanga buli munda mu bag how come sa ten kasanga wano wansi nensula wansi simu ku checking and I checked all my watches like 4 za gold bills za safe and kale omanyi bwe tugula some like whatever online digiramu ebintu bingi bingi nensanga masawa gona tegaliwo necklace zange amasimu abiri waliwo abali bangambye bagulire nga nzija I bought 3 phones one I already given to the owner I mean with the 2 emu najigula kakade kamu kitundu emu mitwara atano nga njagala kusoka okufuna ki ID in case I finish up processing then I move on kubanga sagala bewaka to meet any of my people tayagala bewaka to meet any of your people yes kubanga nti nako batu kane bamblocking I was sending my sister na sindi kilanga sister angene bawe sente kubanga bebali bamanya about my coming out na sikusindikira ko message nga njagala onyambe naye tetwakwatagana mwao bonzira mukawa naye nenda baka nensirika I tried to send for you message kati sister wosi alia sente yes kibada mu bamblocking kati mbadde wawane obadde kugundi sawa akasawa nga konaka olaba yes nesanga all watches teziri iwo my 2 phones and my earpod teziri iwo and oba iPod I mean iPod bili zonanga teziri iwo one of my perfume ebintu buntu nti nebimusubira wadde nyo kubanga nebaga mpuliranga so nasuze nga ntya kati nemukubira nemugamba Ezekiel nenziramu nemukubira nemugamba Ezekiel nsaba ebintu byange byojjewo bikomye kubanga those phones are not mine zirina benyinizo nagamba which phones there's nothing I zige uweyo kati nensanga mu baga eno in my laptop bag nga atademu esawa egiyaze nayo gyatademu baga enkadde era ekyali nawo yes esawa weri ojajinkifananyo ojimpeeko ya kati nensigala nga ndi confused nengamba kati kiki ekiddako nentandika okankana nempulira nga ntide nenconnectinga dyala relative of mine owegundi wechegegwa nemugamba Juma banzibye omusajja gwenkugambye ali kujja kunkolera kubi kubanga olwedde mbadde naye mugambye nemugamba omusajja kubanga nangamba nze mbadde nange nebuze omuntu nengamba munanga tekigudde olwedde kyas happened nemugamba omusajja anzibye kitegeera nentambula nenvaayo nonya bano ba bloka abankonnectinga mu nyumba nengeza kuba
connecting and nemu connecting nemu gamba banzi kino this and this and this na ye buli bwengeza ko connecting agamba I first report to police then bageze ko kumutwa kinga but oyo musajja loka na ngamba oyo musajja ngende mpola mpolo inaye bifananyi bye anti aze na deleting ya genze na soka ku WhatsApp na deleting everything ate mu WhatsApp yange mbade si allowing to go to gallery bifananyi na deleting na buli kimu na blocking ya sisi na kule investigation mugundi nga ne kugundi ku gallery nga yagalala baba wali bifananyi bye na soka kati toyina wade kati nagenza ku imo nefu na kifani nga wali kibadde kirabe ko bulungi nga sibula kuscreenshotinga kiri privacy kati ne screenshotinga wana wali namba naye nga tekalabika bulungi kati kendina wali tomanyi wadde username ze ku Facebook biki akwensa tumwesige Ezekiel ku TikTok akwensa Ezekiel kati wakuba yambulokise sisobola mufuna nani funye bifananyi bye ku TikTok kugundi ku TikTok webiri kozi nga bitadde privacy kati kambuze ku Facebook akwensa ani ku Facebook mpate sinaba kubera mukwano gwe naye ayinza kuba akwensa tumwesige Ezekiel data na hiyo ngeza kwa Facebook kute downloading kwa chanzi nja nienda genda hiyo konda boba Ezekiel na hika tubu kwebali ya ali nja kusindiki yako WhatsApp wala vyo kula appearance ye mumasa ali nake mpuni mumasa wa nini mwavu muko kati vyo banange kati bloka kwa yanko meza uwe naba dengenze na botu walina mu disappointment like nga ba gala bot love you chibi tinga sile wanyo never ampa distance that they are the ones who are supposed to work on you know about these things ushitegela bwesta kwa tagana na avoi nyo kubintu ya hali wa gala never ampa muka distance kati tivi nevi yonayo kugua o kati bwesta wazi nubadu vira wa ndi wanena mpanki sise na nku wadde na nku wadde waneno nga suma nyibu uvuvuye bulenga utu kila undeni masana fuwa nini usubula ya wadeno nga ku freedom guest na ye chilo chuna seba sene ngombo yo gundi bloka mpere kila pake wako msaji ayo zako mao na mkuba masasi panga ya wadene mundu anti kati ya zeo sima nyoba alimubara kisa anti kati alina abantuwe katosola to kuda oyo ya mubi kati katosola kuda imagine my phone so msaji na banana ya nange sima nina kumanya wangi seba se na hivyo na hivyo kwa msaji ya unyumba anti mbade mwesiga ino is my best friend and I've been with him for so long abada nega ilanga simu wa wudi na hivyo kutuwa suzeo wabade rende eh? Kwewa kana imu sexy kama inya katikubanga ante vintu na wewe so sima nina kumanya wanae just think I want to place him so that he can do for me my things eh? Katina tuse kisera nye mpani kwa konekitina na abamu abasikali we nalindi na muko mkwane jange wetuwa nafunanga na we disappointment member blocking so there's one in Somalia I tried to connect na inga sinaba muga mbabo nye ngamba ah inga na yeta mumanyi haa yeta mumanyi kati mubantu bobo na bobo sinaba muga amba just I sent for him message bomanyi bonabantu bobo manyi tekuli ya mumanyi ati wali ya mumanyi anti kati abaye zekuwa mumanyi kufanga is popular on TikTok mumite Ezekiel yani damu ita tumwesige Ezekiel na iku TikTok akose just Ezekiel ngo mfuna anti zesiri ku TikTok ya anti kati cheta go mfuna munta ni alino simu ya gunja atewa na I don't have friends kati singo connectinga wako ba mikwano jabali yebwe rumu kucheyo ni wagena ku TikTok ni wamulaba ni ba downloading vifana njibino vimpeleza ya abamu kati oli mwenye mwenye oli aliere chekigwa gwemba denge zako njagala mkonekitinga agende yoko amsachinge kale chikole denu na hika nakafana nyi kai hizo kwa hizo kala bakala vika mwoko kale kwa hansi nikile kwa nukwa tisapu soko mwenye nikile kwa nukwa tisapu kula vi ok bambi Bwe kwa yogende bwe tucho nenzira mu okumukubira okumanya because nsebo yangambi omusirikale jukila ngabu anyonyo dao omusirikale yaba dadi riti zebuli chimucho na musimu chat sibi fana nyibuli chimucho na nenze neko zesa obukodio obukolachi
obunonye bifananyi era bwana nonyeza bifananyi musika ne bifuna ne musiri ko bwana ngamba yoyo era leza mune jogera naye ngabwa agenda kupanga nyonyola mu audio ngabwa wanyonyode ngabwa video bwezenga zitambula Derek ngabwa zikutera mwao mu video ngazitambula ngalaga mu nyumba na buli kimu musiri kale bwa mubye omwala bwati bwagenda maso nokunyonya mu ka audio ako kubira chenjaga lokubuza tofa yo kuba naiba tabaje tabaje tege chenjaga lokubuza ono mwesije mwasisinka na mutia kasa kila kwa WhatsApp friends eh? Mwacha ndika WhatsApp mtu wabai na kubani namba hii yange andi ukubela friends kwa WhatsApp chite gezo mtu wabai na kubela ni namba hii umulala yes andi tuwaliga ni kwa no katine tuja mwini namba za mwini uli afuna ate namba hii ubagu afuna ate namba hii uraba wabela mu WhatsApp groups tuwali mu WhatsApp groups yani twali na WhatsApp group to Sibaideni kuwanga na nadayo mcheo before I was mcheo na nkuma ulenzira yo kati ya utuwa Sibaida nga e number tuliku imo vichi stagira ante mbuza wali WhatsApp group ne ngoli kucheo yes WhatsApp group ya mkati ya tu msirikali ya yaji na onyamochi bali mubanji nyonye viserezo viserezo ya bobi ya viserezo bali mubanji banji msirikali yes era mu group ya subali mu bangi era ba mu bwe bali era ba tenge ba mbeganga ba kinga bano nya ti mu group ya subali wa manyi okimanyi twali na mu mulanga twamala mu like almost yanga te tumanyi nga musirikali na natuka kutegera nga nkomye wo Uganda nenjira yo nendi okantegera nendi okantegera nali simanyi ne namba eh bulijjo okola ogwo mulimu gwokola okutegera mkati wa mube ila mgrupu njagala nye mwanya history mwaku watakana mutia mgrupu anti time for crashes vichu vichu wevichu time for crashes crash ya ati to nyiyo nyula ok kanso kezi nonyi netu wakamulungi ok uvoso kuweo uudito ya gala kugele ya ya kati nguso kato kukubanga landu mo davage sa mwaya wa vuge moto kanga hindi ok kati tuwali mu WhatsApp groups so we started off like crash netusi shumine kwa tuka netuku ataga nane tutoka paka ku imo kare tislow na shigala yes netushigala nga tu inya nga wenteka status angu wena tuka nenta mwa hudu nga viewing status zange ba komenti nga nenga sikale nenga guwa manyumu sirikale yes kamanyi nga alisa maria by that time yes by then ya alisa maria nga buwa kugamba yes ya alisa maria nga tuku wako video call wevich ele na haba lala natege iranga mkumi yawo yugana nenzila ene vio kantege iranga tu sindika tugana na selfies mugrupu nari njia nga sindika kifani nga limu tisha kia maji kuzi nembuza modani buli juu ulimu sirikale na gamba yes na ati ya gamba nga wale watutuka nitu gamba ule muye yogere kwe by then nga TikTok tena kwa kubela o nyo nga gamba yu zani engineer kuchubichi bali waba anji mgrupu ya saba mtu wabajia munga ugenda kwa dimini mulana na mtuteka muo mtu avira dimini na nga wabajia nga mujia muu kubanga sababa batumanyi mune wabuza kuwati wa tujie muu mgrupu katuko tazula nga basi nga musika nga tugenda kumana yena nitumiteka wa adimini na jamu na mujamu dasa wa vina inga babe ila mgrupu seyo babe ila muna inga tote gera yes dasa we came in to be connected katina mwe kwana ha yes nituwe kwana iyo katinda tuwa tukangepise ranga mpe ila nga ya gala sumanyi vichi vichi ni ngombo wash vichi vichi ya vichi nga ya gala like video calls ya ya gala kuna vya vitu ya vya chana ni ngombo mlaki nga ya gala umulage yes nga na ya ni mkamba nga ya gala ya kulaga nga lege nga uboba jivanyi tafwa yo ya nga gamba ya kare nendu kechisera nga bokuba akujako na gamba wait ndina gwenjala kugene bichi nentegera ah unayagala kumalira obudde nemweso nyiwa kumagezi yes nemweso nyiwa kubanga yale alinengeri jalaga which means nentegera ono
is stressing very many days. Kakati mukubalili la goroza ya bie bintu ya sente nga meka kubange nesimu indara 1.5 and then this one 500 na vile gonda masawa ganga ago emu inagula mituwa la 35 350 reals eridabo evela kene ni mintunu and then necklace zimu zigira kuna masawa jeni waliwa nika zinagula nga jene waliwa nika zigira kuna yes kufo ugula online ugulega nika zigira mune perfume with some watches kati katika mbuze kane nika na zea zibi neda hezo weziri mi yako ya badenga concentrating ku rinche rizu gold vya necklace vichu hivyo kati wa msaja necklace ya zibi zitu wala ya genzo zitu unda na masaa wago katibu kwa mulio bivali ramu sente meka like roughly it can be like 400 4000 dollars I mean real Uganda milioni nganya ya kubie yes uko tadeni 100 is the number one day izo wabado ote seza na izo indaga muntu yes kati wapo oyogera na ye kubange simu teri iko ya anede simu teri iko ya ebe nza hapo sisi wanonye za kusimu na we kati wapo mutandika you tell him that si ya wana na kuogera na ye kati wapado manye tino njafune vifana njivye wapado mumanyi temba de mumanyi how have you got it Zeka songa ambi ya manyagi mbade ni mungu saa chingo munonya katinza aramangule wana mbade na wako nga dewe o enkwane ya we bako wa nono noli noli mkatinza ngamba abanyankole wako wana nyo atenga na uli mwenyankole wajiko ya gala masajia wa tribe yu mwa mnote mnyanko for you you oli mtribe uchi ndi mteso kati kale mie yue teso no kati it's like this farasu ya orphans mama ya fanga tuchari atinga tetunga niveni awa anku usenga tukulide ukoja ye so we don't know anything kati tumanyi turi the other side of our anku abateso ye yeah that's how we make it so mtu watuhuza nti yovish tribe wanyi batulaba ni bagamba ndi tatawe ya limu nyankoli tetumanyi katiba nilafuwe bagana wangabu abantu jesi kupo kantele tiwa mishto la nainga tepe tutuagara bima nyenyo accent ya tete ringa ya batezo ya kati nga tutuagara batugame kubanga kitu na kuwaza we feel small tetulina tutani kila chitegera ete mumanyi tata ya so yasa kati ya batezo era na manya amanya tuaga funireyo nga tuze mama yali mchibuga kati kwa ya funo buzigo kwa nebamu zayo tulina brother wafugo tutuwaranga tata but our elder kazini brother wa mama mkuru kati msulilari masega mama ni yari ya mani mama wali ya genda kutuka ya mama our second last born anzira kote ya yonka ni mama just mama wemaro mzari mlagao brother ngoyo wabati katonde ya mwagira mnaja tutumanyi kare mpulile just story kwa matumu manyi chikacha na kwa si na mzayo ya daye wakema singi na hafa kati tukuze in that miserable state nga sisi yangu mama yangu za sente zo bado zuwanezo kutelekele sente zo bado zuwanezo kutelekele zeche kati nasoka na yuzi jamu cheyo I was kati nina mama yari yangu ze busoga kati mbele te yari nundi ya mtisabu vinyo mbundi Mr. Omar mbele te yari nundi ate I was bright kati nga ya gala nyo abana vi wawa nsinga ngembira ya tuka nene yonu nekanga kule yalia ya gari mibia witchcraft ate na tuka nembira nga I was under compassion somewhere in a certain compassion project sezo nga tuli sponsored kati nga tuku vida mudini under baptist kati ngembira
nekalibanga we mbera kusomero mbera mungi na yudu tuke wake mbera ngenyiki liza nyonyo nga mbera so nentano kutegira kunde ne mama ya sobiti nentano kutegira bintu bichi kubira mugu wange yestate ginarisima ye kati neusoma wena mungu kusoma neusoma ilo msajja etusoge iyo na sotoka nezida ya kema singi yes o inabana ya kati mbele yantu usa up to that action kubwa nalaba maybe it is my last day chensubula kusala weki simba yu kati ati nari njia gala nsoma at least nsume mire mwenye mbiba ganda langa wato kubanga bulio mwenye asume langa mstruago kukweta bali na sende bantu bali na sende baga na ye kibatu fayo kare day couldn't mind over mostly kati mefu na msajia benafuna msajia safu na mkwa gara na ye oba ya kore sadogo simanyi kubanga sari nyo someone who is a okutwalibwa n'abasajja just yankwame just within that very week nesanga nga tukoze eki ndi uwe kati brother we nangamba obadde weewulira wanene olwolowooza tosobola kujja waffe eno wona saawa eno oli waffe wegenda kufumba kitegeera nagamba sadda waffe yakukolera biki biki okitegeera naye ng'okugenda okufumbirwa abeewaka yeesoga bali bamanyi ngenze masindi ngenda masindi kumbe nali ngenda kufumba na mala mwaka nga tewali amanyi wendi abe masindi bamanyi ndiye neekusoga abe musoga bamanyi ndi masindi wana watulemba tebakunoonyangako anti kati buli bali bamanyi ndiyeri kati mostly they didn't mind of us mukwano kitegeere ya kati fwa abali no kwe kumanga fungo gori no kwe kuma natuke chene nezula nti I have to nga no kwe kumanze ngo mtu yes nga bali bagara ni bala bali bama ni awo nati veni finish up my education senior for just nga bali zagina kuna rubuto ya tagina kusumo ya wichi kati right now wabana bo bali uwa kati nafuna uyo msajja na mba nadeze wanyo msibi ya nafuna na yewe yali hali yali wa brother wa tata we embele nyebera mbi yune tukulanga embele sinu nji kati nenta niko gubira vya chini kubanga nalina muko gubina nga ndi mfumba wakati waluo UTC organization zaba UTC zaba chara webi chonga mbi vera muu jutu samu small education jenari mbina kati waluo MP mchara umu nagamba nagamba ndi nda galaba wala abama niko vizungu bagende wabweru na hii nantani so kubiti ya singa ko omusajyo nga tabi ya gara nyo kati esaga gina abana bo bali wasawa zino bali no musajja anti bade nkugira kati bwana embira bwe yayononeka ne tali ku processing ne nenda bwana genda musajja na mureka nga just we are waiting tetubera kali nawe tetunya tubera ninge za ko kwenyigiriza anti tumanya we may be okay usitegera bwo tula bwo gamba maybe next time I will be okay next tempera tetereera ngeza ko kuwanisa mva ngeza ko kusomesa obusomero bwa primary obo they give you 5000 per month 10000 kati endera nyerera nga sinu nji mu byaleyo kati finally nengenda wakweru omusajja ne mugamba busome bwa somesa at least twalina ne loan mu banka nga bamunoonya nga batunoonya ne nsoka ngamba first month first pay the loan after that tulaga ekiddako ne mugamba kati nansi eneddako ddayo eri ewamwe mu district ya feri ova yerugazi odeyo ebusoga ofune rent at least nga omuzigo gwa mumaaso tuteeke mu business nagamba it's okay ne baddayo ku desemba kubanga tamu yali endinga naddayo ebusoga ne nkola se emyezi eziwerako ne tugula plot esooka kati bwe twagula proteyo ate ne tugula wantu omusigiti ne gutwalawo omusigiti bwe gwatuuka ne guwagala kutwalawo ne batuwa sente ne bazongezaamuko kati omusajja yalina abaana bo yes naye anti ndi mukujjira anti waliwo obuzibu bwatu that's why I went back mu kyeyate kati ne mugamba gule prota endala nagera nagule ebukojawo obwa maama bwe mu kikaa jukira bali tebamwagala nga batu kwa baganya na bali mugamba we let's make ours nga abantu bajenge wafu na hata tisi kugenda te kurujaru wawe usitegeda okusinze mbe jetu isemu techeta gate tubere nyo niya zemu kati nagina nagula kumbe umusenge zedi yali amaze kupanga program sinu na hata niko kufuna bakiale ile kusumewe yali yalina madamu gwaya galane tuga kumisango bichi bichi
Nagenda wero nga musango tutula mu meeting amwe na staff with the staff members because of that abachara bichibichi katisha bifako nyo finally kukorone yokubiri nagula nyo prote yokubiri nagula eri yo msigiti ni bajitunda nagena nakola shi nagula walala weya gule yo ne mugamba na yego guze tusobola kuteka wenye mene tukola business nagamba haka sta na yo tusobola we can form it to make it to become a what a town ni mambo mchale yo mkwano kila wika stole ye yo musajia mpamvu nye yo sigia tusobola yeah kakati chembuza abana babu chango kuma wali obala vieko njaga just to demwe vivuzo vyange sivala banga kukubanga mbwenada yo mchemu yo echoku vye nentu masista wanga genda la babana uchitegira abana abu na wajee na valete uwe all the expenditure was mine nebata andika o abana tukakoze sente kwezi tiye tukoze nga mwensi ndika sente kati wati tulabanga mchango kuma utulabanga kubana abu tumanyi kati sisto wange amaza natuliko kukwata gana nechi ne tatawaba anabo ngaba gala like ukumfilisa prote yange jebangu lila kati mbuza wako maodi ukuwa kucheo November just this November ya yeah. Tona wana kumala o mwezi gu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 
Kati, you are now renting. Yes. For yourself. Yeah. Kati, wakoma wako inaoku sendi, ataka tumpuli doga mbo inai mituwa lukumi yoka ujewaba doga mbo oli. Auntie. Kumusirikali. Yes, auntie. So yeah, where is all your money? Jowaliko uzo wakula kucheyo. Kati nasini kiranga sister, bawa sister ngo kubanga yali nesimu. Na ina tuki ya tuke kishira nga yagala aidinio na lini pone reze wanyo mguni Mr. Umaru. Kati zonaba aziri ya. Bangu le plota webangu lida nenge zako kuwevu zako kumikwane jangu neba gamba ASID plota yejiba kugamba inza kuwela kumilioni ya mtu tono wabiyo ni biri kubanga simu tauni akibu bangamba milioni mukaga wagenda yu kono ojiraba uchangu kumoo sinaba bangu anto msaji ya nyamba mbububu ja ukusaninga munda gano ulino kujene ID uchitegira te kari wa manyisiri na ID that's why mbabi njagala soke mfune ID ndi naigo vya you watch to agenda ni passport yo because ID doesn't mean a national ID. ID means an identification. Driving permit can be an ID, passport yes of lokwera ID doesn't only mean a national ID. Ochimani kati anti bali bagala kukwata gani msaji yori wea by the guy kudukama ndive na areka ochi bintu bigambo bingi wano kuprota yange ate bantunzo ba yani kubanga yeri byona byona kolera 2 years a half sina wale nusu chukumi byona ya bitunda na alia na omukazi kati mbate njagala kukole bintu byange ngo omuntu ebanga lio wamala lio na kucheyo kati toina toina cholina yes kati kati nsubi kiza sente zimu mulamu ango kubera ngazirina kati esubi liliwe uchango kuma omye almost mwezi gumu to contacting anga kumulamu kumubu za sente weziri mbadi sagara bategiri mbadi njagara mbatuke ku like mbatu mbagweko bubwi they take me where the plot is kubanga is someone over yagara nyebi ntubie dogo dogezi so I don't want him meba inza kuhu nari ntide kari no kuko mawo kwange kati wabanga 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 kima nyantino mtu wakole gana ayagale vya dogo biyaki luwacha tuwa umuwe vizanga sentezo anti kati nari manyinti mulamu wange ate kati sister wange kenga sisu viranga sister anga inaenza kutuka na kolashi na nchi akubanga naba na watu kani badayo nga sister anga baisa buvinge mbeta sinuji buliki muset mta sent bota sinuse sent choka mbona hapa nima gamba bambi musa baka mwange bambi sabu katipo yonge la boti mbo bambi sabu vi tebaba la kuli la they want money uchitege nga tebaba la kuli la yes when I don't send nenga mbaba nango mkaza zambia is promising next week wait atipo bada uzanti nimba katipo bada uzanti bada uzanti bwobanga baze joli bagalo bagambe nti next tomorrow I'm going to send naye bwotuka nti mbonere bambo ni yabonye kino na kino natuka ne male nemezi mukaga nga tebampa sente kati gwono omusajja ono yakubye let's go back to this man yakubye wabadde oliredde okwebaka naye for sex nga tete omukebezaako wadde sirimu how do you wabadde oli kati wabadde tuge
tugenda kukola ki tubadde tugenda kebezo era mbadde singa badde agezaako kukola ki okulemerako twandigenze mu kibuga singa badde agezaako okulemerako because gw'oredde oba ongambye singa bakusula wabadde oredde okumuwa sex because wabadde oyagala akukole ku bintu byo olo singa obutakkiriza genda okwekebeza nga yagala sex ekyokubiri wabadde oyina guarantee kinti ne bw'omuwa sex hajja kukolera ku bintu byo kati akyali musirikale oba yava mu busirikale akomeje bw'olaba kubanga yangambye mbali mu livu mbusimanye bamwadeko livu lwakuba ali mu kuprocessing ebintu ebyo okugenda e Somali e Bundi e Congo e Congo agenda kukola yoki because of obusirikale baba kufuga you don't go just gojo yagala yangambye kati munnawe naye abadde akufira bufezi byonna eby'e Congo okay kakati soko tuke wali onkubira kakasawo k'ekifaananyi ne nyumba mweyabbye njagala ekifaananyi mweyabbye ebintu ebyo obaka video in fact kwata video ogimpeereze naye gwe mwenyini nanyini bintu njagala ekifaananyi kyo so that bwa teyeegaana muntu utakwegaana njagala iyo pike binsindikire right now ku WhatsApp kwata bukwasika video eyo munda then ompeereze n'ekifaananyi ky'akasawo ako keyazinako gwe keyakulekedde akasawa kale yeah. Kenjagala ako bikole kati afande tugenda kunonya komyawo ebintu by'omuwala ngenda koze sabuli ekisoboka kyonna era ngenda tuka mu basirikale nira basirikale banja bamaje bakwano jange banji bagenda kunkunyambako okulaba nga tufuna omusajja oyo asasule ebintu by'omuwala byakoze ki byatutte amasimu amasawa ne sawa yeji wajilese nagenzo jigeragera nyange sawa yo wajira nonga Derking efanana n'ekire kifananyi kyayimiridde wano nga ayimiridde sawa yo muli ku mukono gye yali se oba ntegeera kakati omusajja oyo tugenda munonya naye ng'obuddeko kwekyo bannange bankuba kyeyo mukendeeza amadduge mujja nago wano ogenda okujja ng'omusajja akwetegekedde kati oyo omuwala nga bw'ayogedde abakusituka n'agenda embala omusajja n'amuttirayo teri wa famire amumanyi teri mukwano gwa mumanyi oleesa ekisajja mu nju yo omusajja musirikale tomumanyi nnyo kiryawo abasigenda ku WhatsApp group kati bw'akulaba ssente ng'olina oba n'akakadde kamu n'akuttira mu nyumba n'akera ku makya essimu yo yabadde agiriritize buli kimu kyonna bw'akera ku makya n'akutta ng'akuttidde mu nyumba kaizi mubeereko siriyasi bannange mukendeeza ebyo ebintu by'amaddu. Forgot my country. I love you so much. Kwa heri ni. Respect to Sikano na kuludako. Kutonabu anaba ya gade. Bye bye. Uja kwa rasanda. Bye bye.